Alright, it is a beautiful morning out of us. It's another day to celebrate. Era olunakulu mulunji nyo nyini. Dalanjagala okubatenga nkubuza kogwe omulunji alaba gospel track QG. Ukolo mulimu gwa amanyi, ukolo mulimu gwa tendo. Okubanga ato subscribing. Ate gwe nawe atanda ba kusubscribinga. Subscribinga so that tukutusa kate gospel content. Tujja kubate nga tukutusa ko abasumba abo, tukutusa ko ba producer abo, wamwate n'abayimbi bo mu gospel fraternity oba mu gospel industry. Balaike nga ate bakuwabula, bakuwa obujulizi bwabwe obanga baba bogerako eri obula. So this is another day that the Lord has made and we rejoice into it. Kubangate lunako lulala lulatendo. My name is MC Isaac Don Desire and of course the Luganda team they call me Boka Sound Checking Header. Mazukuru wole ram tamazi maslama nchabe kwiza madada mgenda wole msa zise sibjega. MC Isaac Don Desire kampura weli soliba kwa tamo fitingi. Unakula lero interview ngeena kujivu gampola ampola. Kwangu msaja gwendi na hii ate msaja wakatonda. Iranga muweleza wakatondo wa manyi ndino msumba Steven Semfoma ku Inaman oba UCC abasingaje mumanyinga Inaman wano ekasubi yebazwe mukama tatawan kama mulungi sebe kama yebazwe balamsiza akonyo mikwano ja fe abali wala nokumpi abatulaba na abatulira amanya gego Steven Semfoma okuba mukanisa itwa United Christian Center esangiwe ekasubi mukisa munene mwebale tulowooza ako kujja tukyalirako nzikize liyo omuntu agenda kuwebwa omukisa. Amen. Yes sir. Obulamu buli butya we season yenu? Obulamu si bubi. Tuyina yingi ni ye Yesu. Yenanga yaffe. Tetukomplaini nga twebaza webaza. Kama badda tukoze bulungi. Ndoza njagala kutandikira wo first things first. We twagendera mu lockdown services zabirangawo waneno wabirangawo evening service nga wabirawo concerts ezenjawulo abantu nga bakungana and you know ate ebiseera ebyo mwali temukozesa nnyo media nga kati bwe kiri. Ffe twasanga the media tugikozesa radio tuzirina tuyina online church then twasangibwa ne lwakuba kino kitwa yingira mu kipya nnyo nakyo owulira nga omissing oku omissing fellowships and omissing abantu tulina mindset zaffe zina engeri gye zaali zimanya obulamu bwakyukamu naye nga zo services zasigala zigenda mu maaso era nakati we ziri zigenda mu maaso naye nga ku mulundi guno si z'abantu kuŋŋaana tuli ku mikutu abaali basula ku kigo mwabakola mutya tetwalina nnyo bantu betusuza ku kigo twali twasettinga system nga abaali ab'okusula ku kyaki twafuna gye tubapangasiriza ekirala tugezaako okubiriza abantu bakole ekyo tukiteekako nnyesira twafuna obuzibu nga abantu bakyasulwa ku kigo n'ababi bagiramu magiramu abanywa enjaga baali baagala okurepinga abakazi ne tugamba abantu bonna baleme kusula ku kyaki era tebasulawo nitwa twabateeka mu bifo ebyenjawulo nga muli mu kibuga wakati mu in a slum area nti kasubi eno wansi buli omu amanyi we wasijidde abayaye n'ababbi mwebali kukola mulimu gw'amaanyi kubuuli omulimu ndooza ndigumanya maze kutuuka gye ndaga kati sinakukakasa kubanga bayibuli esuubiza gujja kuyitako mu muliro kati bayibuli egamba nti omuliro gugenda kema buli mulimu ogwakolebwa banja abakoze emirimu naye nga bwe banagiyisa mu muliro tegigenda kuvaayo kati ndigumanya ntuuse kati sinakwekakasa bulungi. Musumba mbadde nkudusiza mangu kubya church. Yes, who is Pastor Semfoma yani? Steven Semfoma ye Steven Semfoma nina emyaka ntambuza gwa 5 mu 5 ni musajja mufumbo wa mukazi omu abaana 8 and tuli basanyufu mbulamu naye nga obulamu bwange bubadde olugendo lubadde luwanvu menyeremenyere mu bufunze baatuzaala abaana 2 mu 3 mutaata taata wange be bamu ku baalwanako ku ntalo bakawonawo baafuna ettaka kuva mu kulwana ne babawo ettaka ddene ebugerere taata wange yalina abakyala 3 maama wange yazaala abaana 16 yatandika kukuzala nga ali miaka 15 n'atusukuma naye nga olw'okuba taata waffe ffenna mutwali 2 mu 3 maama azaddeko 16 kati taata yajja n'akyawa maama kati n'abaana bonna bye yazaala n'atukyayiramu
nenkula ne rejection yama nyenyo enyo enyo era towards a struggle nzokwekiriza munti ndi muntu okusinza ku bigambo bye tatangi yali mukambwe yali ananagira ngabo abayogera nanyiga amatama gazi namazina ibigambo byamvanga mbyali busagwa njya kutta olifadi nkuone oli mulambo oli mbizi kati byanto kyalinga nnyonga biva mu kamwa ka tata and tata nge yali agala nye ebintu ebirwana iranga bubo yagala okulaba emboozi ye munyumye munyumize gundi yakubye gundi oba bwe yabanga wali twaine kisawe ku lujja abaana b'okukyalonga bajja ne bakuŋŋaanira awo kati nga tata amanyo tubuuza ono yali alwanyemu n'oli ngulwasobola obbajjirayo ne ssente n'aziteekawo anaasinga okulwana gwaziwa katwakulira mu bulamu obwo bwakulwana era yali yateeketeeka nti mu awakaawe awakaawaffe tewaliiwo kutaasa abantu bwe baba balwana mubaleke beekube paka buli omu lwana amanya waakoma era twatuuka ekiseera ne twepanga ono yasinga ono yaddako twali twekubye ekimala kati yali muntu wa byantale ebyo okulwana nte ezirwana embuzi ezirwana abantu abalwana emboozi ye kulwana nakuba gundi gundiya ebyo ebitu ng'era ne bwaba tabalabangako nga mulwana asobola okukoleza olutalo mu baana be bennyini asinga munne yatwala ssente zino kati obwongo bwange bwayonooneka nakulwana ekyokubiri yali muntu wakwa atunyumiza byakukwana tuli baana bato nakwana akawala ebyo bwe bityo wakwanye kakkiriza kati obulamu obwo ebintu bibiri ne bindya nga nkyali muto kukwana kulwana by that time ng'olina emyaka emeka okuva we natandikira okutegeera nga yemboozi ya taata ng'omwana bunoga nti nzijjukira taata bye yayogeranga joza okuva myaka we taano mukaaga awo emboozi yonna eyo era olw'okuba yasooka kuzaala baana bawala abavubuka bajjanga ne babakwana nyinga batumaffe kati ng'emboozi yonna okuva gyetandikidde omuvubuka ng'akwana mwannyoko geno omugambe mwagala mugambe tomanyira agambye ajja kuwa akatambala mugambe akampe nga byonna biyita mutwe gwo n'obitwala eno paka olugendo gye lwaggweranga mu kwegatta kwabwe nejjukira biyise mu bwongo bwa mwana muto kati ate n'emboozi y'awaka yeeyo obwongo ne bwonooneka nnyo naye mpa Katonda ekitiibwa nti ankozeemu omulimu ndokoka mu 86 ebiri awo before 86 bingi kuba natuuka ku ddala nga nnywa enjaga ne ntuuka ekiseera nga nzannya ebikonde ne bwe nayingira ekibuga ne ntandika ebikonde kungufu kickboxing eyo twamukola nnyo ngaffe enjaga bweba ekuli ku mutwe oginywedde eweze bulungi natuuka ku ddala nga ndya kiro 2 ezaakawunga buli lunaku naafukiro y'empuuta nga bwemmala okagoya bwe nti katandika okukendeera ne kaggwerera ng'enjaga kyendaga enjaga buli lw'oginywa ekuwaayo firimu osobola oginywa n'olaba abantu bonna nga bawanvu bonna bakoona mu ggulu n'oseka olw'ekyo olala n'oginywa n'obalaba nga bonna batambuza mitwe bwe bati n'oseka olwosobola oginywa n'obalaba nga abanene tebaggwayo no kwegamba wabeerangawo mu firimu zeezo ez'ekiya ez'enjaga naku olumu twaginywera ekazo twali abavubuka mukaaga ffenna twagayitanga mawidi masadda mwana ekiwidi kinkubye katwaganywa amawidi gaffe oba enkoko ennyonyi nejja eyita mu bbanga ng'egenda omuna tugamba bakyawupiri tubukire endege tugende gyegenda kati enjaga ekulaga nti ennyonyi eringa mmotoka obuukira mbuukire tuli waggulu kalina ne tubuuka ffenna twaggwera ku ttaka tugenda okuggwerayo nga yawubuliddeyo dda tugamba tujja gifunga n'olundi bwenzisika obulamu bw'enjaga omuyaga bwagamba nga nva mu maaso muviire kubanga enjaga baluganda n'eddalu enjaga mu kuginywa kwaffe yatukozesa ebintu bingi ekimu ku byo
nga musobolo jinywa ne kiba kuba no gamba bacha upiritu ino kone ndondi pakale tunalaba kaunga ndodinga chechichembe tugenda kweli me ndondi pakale tunalaba kaunga kaunga chechigwe musayi ngolo mujja kwe kubakasa muulire echo tulie ndondi nga mwe kuba pakale mulabo maloku laba ku musayi kati we bulamu obwe twalimu nako olumu mze mukugena nga njinywa na kyawa nnyo Katonda era ekyandeeta okunywa enjaga nawulira nti Katonda bamuyita taata kale taata eyanzaala yambonyaabonya nnya mpita mbizi mulambo lifadde nkuziike ne nzija ne nkyawa ekigambo taata bwe nawulira Katonda nti bamuyita taata ne ngamba Katonda ali muggulu wabaye taata nono beebamu kangezeeko okuyigganya Bayibe ne mwogerako mbuye taata nenjo kya Bayibe mukaaga anji kusaba nga agendo jisoma either nenjiyuza bwaba omuliro nenjiteeka munenja tulabiri nali kulevo nga bwensanga abalokole naina mwanyi naffe yatusooka okulokoka namusanga nga ze obabo wabanga okufiirwa mbu aze kuwulira njiri nga famire nga mugirayo obusajja mukolere susu kati omusajja bwajjayo obusajja bwe mu bantu omuwala aba aswala nnyo nalemesanga abalokole mu ngeri bwetyo fujjo eryo bweritio nga litabikiddwamu enjaga pulambu wangu obwe mabega buliko ekitabo kirambo na wakafulumi ebitabo mwenda nenga Katonda mwebaza nnyo okusoma kwae kwali kuzibu tata yampeerera nnyo paka mu kyakusatu nenza okusoma nasoma okuva mu kyokusatu paka mu kyamukaaga we nakoma siti yakwogera buyivu bwange kubanga ekyo kyendi mpaka Katonda ekitiibwa tata nga akoma okumpeerera mu kyokusatu nzijukira bangoba lwa uniform ne school fees nantuzo okumala wiki singa bbiri nga tusiba naye mu mwanyi asobola boyimiryamu asobola okubenko nyogo wabana jambi ya asobola jikasukira omuntu budda kikoba wekanga bwoti wiki sibiri wezagwa kwa jukira bango balwa uniform na school fees wiki ziweddeko bbiri yajja mpijamu ye yali ya green kuba yali efaanana uniform y'okusomero najiteka mu luwuzi nangamba ya yambala mutulabe enjambala ngendo jambala ngenkoledde sikati wanse gwayo bweti nanga gigendo some school fees njazi sasula ngendo kutuka kusomero abaana bansekerera benali ntudde maaso nga bandi mabega nga bagisika ne banyimbira akayimba mpale mbaya esawa ya break bi yatuuka buli mwana yayagala jje nyimirire balabe sikati gyekoma toche y'amaanyi yanguira mbongo abaana ne bawoggana ne bazina amazina ne babuuka mpale mbaya yimirira tulabe tebamanya tibatemula endowooza yange nentya esawa ya break bi yaggwako nentya time ya lunch bweneetuuka kuba ateyo mpanvu nakufuluma mpola bwenti nenziruse mpale okusoma kwaine kugotaana ekya nentufuna omuti nentuula nenkaaba bwe nalowooza nti lunch time eneetera okutuuka abaana bajja kunsanga mu kkubo bankoleko efujjo kwe kwanguwa ntuuka wakangi jjemu taata n'amanya ne mugamba bangobye olwa uniform si yeeno nagamba tuula onage mwanyi kati ne manya taata aganye okumpeera ate sente yali ayina kwe kutandika okubeera omupakasi nga mmala okukola emirimu gy'awaka gye bampadde ne mbeera omupakasi w'oku kyalo kulima kukola kutya kunoga mwanyi n'okuzina amazina kwe kusomako okuva mu kyokusatu paka mu kyomukaaga okusoma kwange we kwakoma naye nga nkoma mu kyomukaaga nayagala nnyo nnyini okusoma olw'okuba we yali ankomezza n'embeera teyanganya kweyongerayo we nakoma ne mpa Katonda ekitiibwa akoze omulimu omunene mu bulamu bwange okuddusa mangu olokoka otya era ddi nana mukaaga ndokoka before kulokoka awo nali ntandise okunywa enjaga omuwala bajja okubuulira enjiri ewa bakuli yajja ne Bayibe ate ng'ebiseera ebyo njo kya Bayibe kati ate muwala nali mukayumba katono nnyo nga kajja mu kitanda kyokka bwe namulaba nenjagala omurepinga kubanga ekisooka muwala ekyokubiri akutte Bayibe ojjukira effujjo lye nalinawo abakuli
ngabamanyi nzocha kati ayingide mu nyumba ya muyaga tamanyi benagalawo olujim raping natandika okusaba kati wenalabye emimwa nga gizina jikire njaga buli kantu ekakuwaako filimu wenalabye emimwa nga gitambula bwe giti kumba asaba ze nalaba ng'eginzinira amazina amaganda ne ntunulire nga ndaba gikona dansi yennyini kati ekirowoozo ky'okumukwata awo ekyanviiramu nze nagala oluggi nze naggula oluggi bwe yalaba nziguddewo n'afuluma n'abuka n'afuluma mangu n'asongamu olugalo musajja gwe ne bw'olikola otya ojja kulokoka that was 86 kati kwe kkomawo musensezi zange nti nabadde waakumukwata simukutta ate n'okufuluma afulumi kwe kuyimira ne mugaa koddamu n'okyogera ngenda kukuba teyaddamu n'agenda naye akagalo ke n'eddoboozi lye byasigala ku mutima gwange for about 3 months buli lunaku ne wenabanga nywedde enjaga nga mpulira eddoboozi limpita Steven ne bw'ona okola otya ogenda kulokoka mu ddoboozi ly'omuwala nga mboggola nedda siyinza bakyawupiri mwana kiki magambo mutesi walo munaha yayogera ebigambo bidodomera ku mutima gwange ne bangamba toze zengerera ffe tetulokoka obulamu bwe twali naye katonda mwebaza tiniwankubadde nali muyaga kweyo levo mukulu wange gwenzirako yajja n'afa yewa dyson n'afa ebendo nali nzanya bikonde ne kungufu nali ntya nnyo ekigambo kufa nga nina ebibuuzo kufa omuntu bw'afa alagawa kati bwe tuba tugenza okuziika muganda wange bwe nalaba ku mulambo gwe ntiisa nnene ne ngwako nnyo ne ntya akagalo k'omuwala n'eddoboozi ly'omuwala ne bw'ona okola otya gwe mulundi gwange ogwasooka obutaka wakanya kubanga olw'entiisa eno mba ntidde bwe nti ne ŋŋenda awali entaana ya muganda naye nga bagisima naye ndaba eya muganda nga eri wano eyange eddako oyo ne nvaayo akagalo eddoboozi byantokyali ng'okuyita mu kuziika kwonna naye nga sibiwakanya tuba tumaze okuziika tukomyewo e Kampala wano naakulabye ne nfuna omulokole yali atuwerekeddeko mu kuziika najja naŋŋamba njagala kugulira sooda kati ekyo kyanneewunyisa kubanza okuva obuto saafunako ku muntu yenna ngulira sooda ekirala nali nanywako ku sooda wa pepisi nga nywedde enjaga be namunywa bwe nti nawulira nga anywedde ebiwuka ne mpulira nga byentambula ne ŋŋamba bakyawupiri nywedde ebiwuka ne baŋŋamba nedda oyo sooda nodda bino biwuka kati ne mmanya okuva ku olwo mbu sooda abeeramu ebiwuka kati oyo gasi gwakola oyo katono bwe yaŋŋamba nti agenda kungulira sooda ekirowoozo ne kinkubira atera okubeeramu ebiwuka enjaga ekyo kye yali endaze kati mu kutuula nga nninda bandeetera esooda nga nakyo kinneewunyisa omuntu okungulira sooda kwe kubikkula bayibo ye naŋŋamba n'okuva kati ssebe essaawa yonna osobola okufa nga muganda we yafudde ne kinkuba nnyo n'ayagala nnyinnyonnyola omuntu bw'afa nga talokose wajalaga mu muliro omuntu bw'afa ng'alokose wajalaga mu ggulu yannyonnyola ebyo bibiri n'ebyandiko byeyandaga byali bigwamu ekyo ne ŋŋamba kandokoke nfe ngende mu ggulu that was my motive eyandeeta okujja nzikirize Yesu lwali lwakusatu bwe yamala okumbuulira enjiri ate teyanjatuza bulokozi era nga nange mmanyi ku lwokusatu balokoka balokoka lwa sande kati from Wednesday to Sunday nalabanga emyaka omukaaga maliridde endokoke sande bwe yatuuka nagenda mu church nali nva bakuli ne ŋŋenda ekamwokye wa sisitoli yali ng'abuulira enjiri mu famiri yaffe gwe nagobesa obusajja mukolere susu era mbambakedde ku makya ŋŋende kuba yali asula kumpi ne church kyamukuba wala nga yeebuuza omuyaga zekkola ng'amanyi ŋŋenda kukola effujjo mu church ku sande yantwala n'antuuza mu kyaki nga muli ye n'atuulanga eri yagiranga n'atuulangako bw'ati nga tamanyi kyeŋŋenda kukolera mu saaviisi wakati musumba gwe bayita Sam Wamala Christ Yahweh Church bwe yamala okubulira teyayita balokoka nze namulumba nze kulokoka
na ngamba zibiri za maso na nateka kwa mikono na anja tuzobulokozi esanyo omukwano ekiwumulo amaziga bianji kilanga bono uliyo omuganga gukulukuta nebuza nentulika nenkaba nebuza nkabira ki esanyo ekiwumulo omukwano ogwegwali omwaka gwe kinana mu mukaga bwentu bwendoko kambufunze ese. So musumba omazo kulokoka I know about challenges awo omulaba ageza ko kuzaya ndo that kind ofuna otyo obuvumu notandika ministry katonda akuita ati ate mbuweleza nga mazo kwatu lobulokozi abawala nabata immediately enjaga najivako nenge bikonde sola bivako ne kickboxing by the way nakati ndi musumba jemizanyu jensingo kulaba newe ba TV we jibako biransoka ne mbimiriza ne malo kulaba ejo kuba jansigalamu nze mu mpira ngwagala ne sinyo newe be kubira we njagala abu watya kati element season nazisigaza akati bilibyo nambi tadde ndokose tanso kumsoma bible yange wali wakaita emyezi nge 3 nemfuna okukyalirwa okwasoka nakafuna okukyalirwa kwa mukama kwa mirundi ya 3 nali nsoma Bible kumachane mpulire dobozi ngali mpita mu lwatu Stephen nzemu kama Katonda okwe kuwa mabwenti ndabo muzindalo ogu yayogerera wano nzemu kama Katonda o we nabo mabwenti yayogerera wano nkuyise va ku bikonde gendo bulire njili yangi nyinda kubera wa mnawe nali simanyi Katonda ayogera even though nali nsomiye ko mu Bible Katonda nayogera ne Musa nenga simanyi tsoboko kuba enkera walo ku mande nakera ku Lord waka ngena mnachivu mu gym ne nyingire emigwa jukire dobozi nali ulide ku Sunday we nali nkubagana na yebwenti na uli omuntu avudde mabiga na jankwa atabwati okuva ku mtu epaka wansi ngasobola kumuvinga we nali nkubagana na yanku batwaziitanga rapid omuntu okubanga ava mu lubuto tu bemimwa yanku bakumpi emirundi esatu nga veno wansi na malira ku mimwa na damu na ansima yansima bulese mbayo nengwa kutaka mikono nejifunyulukuka edobozi le nali mpulide ku Sunday likomaho ku mulundi guno nga sidene Stephen va ku bikonde zemu kama Katonda onkuise mbuweereza bwe nagatta kyali kimbaddeko ku Sunday nengatta ekintu seko ku Monday musayi mungi ogwali gumvaamu nenkola okusalawo nengamba kamve ku bikonde bwentyo bwendeka ebikonde abakazi nembaleka njaga nenjireka ebikonde nembireka nentandikirawo okubuulira enjiri olw'eddoboozi liri yali ngambye nti nkuyise kubuulira njiri kati ng'abantu b'ensinga okumanya era basinga enfo zaabwe enzimanyi bayaga mbatuuka mbakya upiri mwana nalokose mwana tokyali amasada sikyali ani ne sada lyange lyenja esada lyange ye Yesu buli kyonna kye bandeeteranga kulya kunywa nga nze nkikyusaamu kati nze nina Yesu ye sada lyange Yesu ge mawidi gange bwento era abamu ku bo baalokoka abamu ne baddamu ne bagwa nempa Katonda ekitibwa bwento bwe ntandikiriza okubuulira enjiri okuva mu 8 mu 6 yesebo olwo mujja mutye Kasubi noga nti katika tuzimbe wano obuweereza Kasubi before kujja Kasubi tuline kanisa gye natandika emitiyana nenve emitiyana nengende Bugerere ntandika ye kanisa nenve Bugerere nengende Zengebe ntandika ye kanisa bwe nave Zengebe mukama kwe kuntuma okujja okutandika obuweereza wane Kasubi wano ndi ku kiragiro kya Katonda ere kanisa eno erina amakanisa 37 agali wansi wayo that was 94 utandikire eno nga zirinzi tandika before 94 zirize nasokera nenga sawanga salwanga yo naberanga ebanga tone tujitandika ne tuvayo katukwe kujjo kutandika eno nenga Katonda atuwadde omukisa atukumye atuwadde n'ebyokwogereri abantu wow msumba ate abadde atuwa background ye oba ate ebimukwatako I'm pretty sure waliwo omuvubuka waliwo omuntu ali eyonga oyinza okubanga nawe oyitambulamu bwe bumu obanga oyina challenges zoyitamu oyina trauma oba tocha gyoyitamu mu ngeri emu I believe this testimony can help someone so musumba nga tuvudde yeyo COVID-19 atuwa kyakuyiga kiffe ng'abalokole oba kiki Katonda kyagezaako okulanga COVID-19 atuyingiza mu feeze endala abamu
jebate tegekera. Erandoza gena kuleta wolu kuonko. Abagaga abagaga walide dala. Abavu bagena kuleta dala abavu nyo. Tuina abantu ngabali kulevo ya mere ya lualero. Kati abobo. Mkama jaku yamba buyambi. Nebira ya abalalanga. Embera jeko mokustuka. Kiringe nyonyingo jitude mjeko mokustuka na wimostukira. Kinekyo mukiso mulungi tekyazenga kya Uganda kiri ku level yansi yonna ebyokuyiga bingi ekisooka tekyatukwata nawea mu ango zizonna ekyokubiri kyampadde ekyokuyiga nti nga bekyagwawo Yesu bwatu bagenda okujjanga abantu beetegese kuba Bayibuli ekyogerako nnyo ekirala nti naali badde mpa amagezi abantu abaakyawe ekyalo betegekere ekyalo. Olaba kano kabaddewo abekyalo tebakoseddwa nnyo. Era nze amaanyi gange nze nganze ngenda gateeka nnyo mu kyalo. Nnyo. Kama atuyambye nti olwedde twateekayo essomero nze ne mukyala wange. Era twagala kusimba sira mu kyalo. Bino emmere yabuze kawunga gavumenti etuwe akawunga abekyalo tebakimanyi ekyo. Kati nali badampa amagezi buli akyayi nayo ko obusobozi ebye obwekifo mu kyalo tokitunda tuyingize endowooza sengoba ogenze mu byawandiikibwa omulimu Katonda gwe yasooka okuwa omuntu mu lusuku kwali kulima bw'otunya bajjajjaffe Ibulayimu obusobozi bwabwe tebaali basobozi baali balimi balunzi. Ibulayimu yaina abakozi 13. Omuntu ayina business nge ina abakozi 3 abamugaga. Katuyingize endowooza y'obutakyawa kyalo kuba manya abavubuka bangi abamba atunda n'amataka gaabwe bibanja byabwe ajagule boda. Kyogamba embeera ekyeyongera okwonooneka. Ngeno bwe taatu tegeezaako ng'ejja yandiba ngeri endala egenda okujeneneka okusingako kwenu. Kati kituwe just kumanya fiense esobola okukyuka. Kati tetusobola gamanti eno yenene esembayo. Amayengo g'ebizibu n'emitawaana ku levo y'ensi yonna gajjira mu feeza ezeno ebeka tubadde twakamala okumanyira sirimu nti afuuse kitundutundu kuffe kino ne kijja. Kino bwe kinaatula ne kifuuka kitundutundu kuffe eriyo ekirala ekijja okujja paka enkomerero lw'eneebaawo tugenda genda mayengo bwe gatyo. Esebo. So papa wali waka already ina walu primary school eriwo mwabadde mwakatandika ne secondary. So how has this really affected you in the education sector? Kya tukoze bubi nyo by that ina primary zibiri then tubadde turn secondary. Kya tukoze bubi nyo kuba kati ngaffe amasomero ge tulina it is not a business it is a training. Mutwali agadde omwana tumutraininge ekisooka okutya Katonda then akibalansinge n'okusoma ne character. Those are three areas that tusinga okuteekako essira. Katuuliranga training yaffe tena bwegenda maaso abaana tetubalina era kyatukosa naye we tugumira nti tekiri kufefeka kiri ku level ya nsi yonna n'ensaasira ate abasomesa kubanga abasomesa bangi katuwa bayimiriza. Mukubayimiriza tetulina kyakikolera tekiri mu ngalo zaffe. Kikosa kiruma naye nga kyemanyi ate bwe tubeera abalamu kyekisinga okuba ekikulu. Ebirala byonna bijja twegatta ku bwegasa. Yesebo. Omusumba okuzaayo ke mabega sometime back wafiirwa omukyala and briefly tell us about that testimony and that life. Nali mufumbo about 13 years with that lady. Twalina abaana basatu Rebecca, Esther ne Grace. Nali nva mu Masindi mu lukungaana olunene nali nze envuga. Dakika nga 2:05 nga tumaze okusimbula bwe tuti motoka yatukuba ne yevuunika emirundi ng'ebiri. Twalimu abantu 7 ye yamunyigirawo n'emwabya obwongo ne buyiika. Abamu ne bagenda mu koma yafiirawo. Kyankola bubi nnyo kulaba ku mulambo gwe maama w'abaana naye nga tumaze okuleeta omulambo wakati ne nfuna challenge
kyabamu kubajja okundaba oba okunsaasira ate babamu bajjanga na application nsaba ompasenze maama omutuufu abamu bampanga sente noziteeka mu kkooti oli akuwadde ekintu ekitadde mu kkooti omulala akuwadde akabaluwa ogenda okukasomako ng'ataddeko ennamba y'essimu ng'asaba abeere omukyala maama w'abaana kati nga kintu kyabinga what mulambo gukyalina mu ddira application ne ziyingirawo tugenda okumaliza okuziika after 1 month nali mpezeza ndowooza application z'abakazi 3-2 empandiike n'omukuboyabasaba omulimu yes bolinga baga nakuloota nakulaba nga tutambulira mu nsuku naloota nga tusamba kadaali ate kati ofuuse semwandu olina abaana basatu nange n'abaana basatu tulaba nga otujja kukwatagana bulungi ebintu ntu bwe bityo natuuka ekiseera nga nti abakazi okunnina nti omukazi yenna okunsemberera mbamanyi naye agenda kuntawaanya naye mu abo abajja mwe mwali omukyala gwe bayita topista yali neighbor enansana gye nali mbeera ye bwe yajja bw'ati mu kufiirwa teyavaawo ate bwoba ofiirirwa tusobola kugamba gwe wajja kukola ki kubanga baba bakyababeesabeesa topista ngenda okulaba nga atandise okutwala obuvunaanyizibwa bw'obwa maama yagaba emirimu gundi gwe yera gwe fumba ate gwe yoza ebintu ate gwe abantu gye baakoma okukendeera ye gye yakoma okusimba amakanda nze simanyi nnaku olumu mba ndi mu kisenge ngalamidde ndi mu short n'akonkona nali mmanyi mwana wange yakonkona mugamba kamin kumbe ye yazze n'asibawo oluggi ne mugamba topista nyamba fuluma n'angamba darling bulijjo nkwetaaga ne totuwa biseera ng'abaawaka mwe baani kwegamba nga ndaba kyayogera kiri kwiya ayagala tukole pulaani azze ne bajeti mugamba zaaki n'angamba n'abo mukyalo nabagamba dde ebyokwanjula naani kweganga lukyakubawo kinkanga one nali ngezezaako kukuuma erinnya nga saagala ddi ono nakyo ekimu ku bintu ndooza eky'omuwendo gye ndi njagala nnyo okuwanika erinnya lya Kristo okusinga ekintu ekirala kyonna bwewanika erinnya lya Kristo n'obwegendereza n'eriryo ligenderako endogo yi bwe yayingiza Yesu mu Yerusaalemi buli lw'oyogera Yesu ng'ayingira Yerusaalemi oba oyagala oba toyagala olina okuwona ku ndogo yi kati kyandi omutwe ndaba omukazi ayingidde mu kisenge asibyewo ate nze namugambye kamini nga simanyani gwe ngambye mugamba oba oyagala twogere fuluma wabweru nkwegayiridde taganidde mu kisenge kati olw'okuba ndi mutendeke mu kungufu ne mbikonde nali mwetegefu mukuba bwe yamanya ne mukyusiza bwogaana ebyemirembe nja kukuba agenda okulyanga nange nkyusiza eddoboozi n'agamba gyamu mu ddiiro twogere ebya bajeti nadda mu ddiiro bwe nava mu kisenge nadduka buddusi ne ntandika kubeera mu mbirigo za kudduka bakazi ekyo kyampaliriza newankubadde nali saagala kuddamu kuwasa namaliza nga nseetize ne ŋŋamba kanneewe omwaka gumu gwokka nzire mu mpase endagaano yo linagikuuma ate mbyawandikibwa nkimanyi bwomala okuziika omukyala endagaano eba ekomyawo eneewe omwaka gumu kwe kuddamu okusetinga okuwasa mwaba abantawanya esta taliimu esta feva taliimu yali memba mu kyaki nga simuyinaako birowoozo kubanga olwedde nali mufumbo naye bwe mba ntandika okuddamu okutambuza ebirowoozo byani gwe nnyinza okuwasa nali mumanyi ng'omuntu mbamanyi nga famire ne famiri abamu baali basambira bano omutima gwaye ne gugenda gwekwata ku ye ne gumwagala nnyo ng'ate yali akumye testimoni ye kati awo kwenva nkola okusalawo mu bakazi abangi mulowoozeeko era ne nteekayo application yange neyitamu bulungi esebo so mumaze ebbanga ki kati mufumbo tugenze emyaka guno gwa 12-13 ndowooza tutambuza gwa 13 ekitiibwa kya mukama webale kuuma bufumbo mweno sizoni y'okwawukana twagala nakyo ekikulu nawasa mukwano gwange ekirala mpa katonda ekitiibwa nti okuzaala kwe kubadde kwa mbirigo nga basala musale naku olumu namukola akakodyo nga noonya ekintu ekinaasanyusa obwongo bwe akawunti zaffe tuzigatta n'essente ziri mu waleti yange azimanyi yaziteekamu simukisa naye ate nasalawo mukolero yakanaamu ka surprise ninteeka sente zaatamanyi kuba nina ebintu mwenzija sente
gambye ndi muwandisi wa bitabo nzija mu sente ezitali ntono nakafulumya ebitabo mwenda akamu kataba akasinga okuntunda ennyo nga mbutundira mu 135 ne bugwawo n'ofulumya obulala 135 ne bugwawo ekatabo k'obujulizi bwange nakunganya sente nyingi ozijja mu bitabo tebereza boboka kubidde ku 13 n'okatunda mutwala amagoba zibameka. Good. Kati wakufo fulumizo butaba 15 ne bugwawo no fulumya 5 ne bugwawo. Nino kula wanga sende zeyongera watali kupanga. Nzikiza mukola business. Nga toli imbide kuchituti. Toza nyide bantu kubwongo. Ne mukola sende. Kati katonda ya koze sanyobu julizi wangi. Okumpe ira momu kisa. Kwe kusobulo kufulumi vitabu muenda. Biri mu sente mpia na yungkade. Tusobola okulya kye twetaaga, tusobola okwambala kye twetaaga, tusobola okuvuga emmotoka yonna gye twetaaga. Naye nga chane eyo ey'ebitabo Katonda agikozesezza nnyo nnyo. Ebifo emu gye ngenda nsobola okwogera mu nkuŋŋaana z'abakozi kuba bampita nnyo okwogera n'abakozi kampani ezimu zimanyi okuŋŋaanya abantu baazo njogere gye bali mu bintu eby'omwoyo oba ku muntu w'omunda n'ojuliza nina ebitabo ne babugulula obutabo bwa 1,500,000 ugenze kuogera wiki emu vudeyo ne 1,500,000 kanagena nga nkunganya sente ezo nenze kasuka mutaka etaka lwaki baliita taka toka taka taka kati sente bwenze jambitabo nazisula mataka kama natu wo mukisa munene nyo siti ya kuogera ku sente siti ya kuzikola kubanga nkimanyi sente tebazikola tebasaba nsabe sente bakola nkole kati nakunganya sente okuva mu bitabo nga tazimanyi emutwala mu bondi ne mugulira twagenda naye nga tamanyi ngenda mugulira motoka ne mugulira motoka kumwebaza yo bale gumira biso biba kusaze ku lwange kati mukwano gwa she's my friend. Yes sir. So akusumba in that quest rachi mu bintu byonna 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 wasalawo in a man omuntu womunda buli kimu kyonna kyonna ekiri it is my calling kwe kumukuyitibwa nakafuna okukyalirwa kwa mukama kwa mirundi esatu nayo kumukuyitibwa okumu kukukyalirwa okwo mukama yansinkana for 3 weeks nga Katonda ayogera buli lunaku era yangamba nkubikkulira ekyama ky'obulamu ye muntu w'omunda eyo message nagifunira mu wiki 3 mukama naginjigiriza bengendo giteeka mu bakitaffe ab'omwoyo bagikebera baddala ntuufu kubanga nange nina omusumba musumba John Mulinde from 91 nemba wa bakebere byempulide gasina ba bifurumia nyo kompeo bifitinga mu Bible wonabe nabiwo bikebera abagamba bitufu message neri okwetula bulungi kati ensonga lwaki tumanyiddwa mu line ya Inaman ye muntu w'omunda amasomero bagaite ekyo obuweereza Inaman ministry radio Inaman Radio Inaman yogurt tuina yogurt mchalange mkozo wa yogurt byonna byetololera it is a message kyampaliza nokufuna private number njiteke ku motoka ebere kitundu tundu kwa divert ya message era abasirikale mirundi mingi banyimiriza siku nsaba bitambulizo kino kitegeeza ki nintandikira okubulira omuntu w'omunda omuntu w'emunda bwebulamu bwaffe obw'omwoyo esebo tumenyire mu bufunze atakimanya ategere omuntu w'omunda omuntu alina obulamu bwa mirundi ebiri alina omubiri alina n'omwoyo kati amanya ag'omwoyo gw'omuntu mu Bible geegano abamu baguyita mwoyo gwa muntu oba emmeeme y'omuntu oba omuntu w'omunda oba omutima those four names zisonga ku kintu kyekimu buli lwogamba omutima gw'omuntu nze mba mmanyi otegeeza muntu wa munda katoli wa dembo guyita omutima meme mwoyo oba muntu wa munda kati nze mmanyiddwa nnyo mu layini eno ya muntu wa munda naye bisigala bitegeeza ekintu kyekimu esebo. So musumba mweno gundi ya COVID-19 wamubuliridde enjiri ku social media ne TV ezenjawulo has it not affected the church in one way or the other? Butere kyagi affecting kinene nnyo ebyenfuna bye church bingi ebyakka wansi naddala amakanisa agaali gataina media gatawanyenyi mnagamu gye gaagwa gayinza obutaddangulu esebo naye nga ate era amalala gasigadde gakola
gasigadde gakola chao ji affecting. Are you looking forward to okutandika TV station? Yes sir, si TV station yoka ebintu byonna bitusa message ku muntu tuba twagala bikola mwemuli TV station tujina plan tuina plan ya masomero university tuina plan ya maluwali twali agadde obulambu omuntu bwonna obw'omwoyo n'obwombiri nga tuina ebintu ebibutuukako era kyovola baffe tetwesiba ku kanisa ekkanisa oba odiringa na bulambu bwa muntu obw'omwoyo twagendako ne ku levu y'okusoma kubanga nze obutasoma bwange mukama yangamba ngenda kukozesa n'obunafu n'obunafu bwennyini mbufuule mukisa kati obutasoma bwange nnyo ne mmanya obutasoma bukuluma okuze bw'oba okyali muto tebukufaako ngamba mukama buliba mpadde omukisa then njagala onfuule mukisa mu masomero era nakyo kituukiridde kale ale tumanyi nti abantu abamu abantu essaala yokka tewonya bulamu bwa muntu ngaopaati emu ey'obulamu bw'omuntu yeetaaga ddwaliro butereevu ensonga lwaki tujja kukola eddwaliro tulina pulaani y'okuyingirira ebyokulima kubanga ekimu ku bintu newankubadde twayingira mu COVID-19 okulya kwasigalawo kati n'okulima nako tugenda kuyingiramu nnyonnyo kati ensonda zonna ezikwata ku bulamu bw'omuntu kanisa inawe ekwata ku bulamu bw'omuntu masomero gainawe gakwata ku bulamu bw'omuntu ddwaliro inawe erikwata ku bulamu bw'omuntu ebyokulima birinawe bikwata ku ensonda zonna kaseebera nga ensonda eyo ekwata ku bulamu bw'omuntu tuba twagala giteekamu maanyi gaffe omuntu yenna tubeere nga tusobola omumutuukako. Yes sir. Musumba, currently ensi yakyuka nti duli twali tumanyi mu kanisa mugenda okusanga omuwala omuwase naye kati ensi yakyuka nti n'abali ku bituuti kati tubatya currently abantu abasinga mu kanisa kati abasumba baffe bennyini be badivosinga sikumanyiiko ng'omusumba gwe nali mpuliddeko mu lutalo lwonna but some other pastors entalo zifuuse entalo kino kyonna kitegeeza ki? Abamu tebamanyi Katonda kye yabayitira senfumu lwaki teyenyigira mu ntalo ne kyebantu mu kukola sinabakimaliza nva ntya ku kyebantu mangende ku kirala abamu byalaba mwajja message gundi yakola gundi alivuatu naye bwobanga olina message gye baakutuma gye weekakasa nga lwe lubimbibwo nga tonnabaddumaliza mmala nti ebiseera ku kye batantuma tulina abayombera ku kituuti abo bayombi tebalina message kyova olaba ekibaawo kyagenderako naye nkubiriza baganda bange bonna nti bwona oba onoweereza Katonda kinyuma osooke kufuna message topapa kudduka nga tolina message ndowooza nti n'abalala byanfuna abamu batwala nti mu kkanisa ku bituuti balina kwogererako bya ssente senfuma ku kituuti abantu mbagamba nti essaala tezikola buli wantu wonna era ekyo kikontana n'abasumba bamu byeboogera abasumba bamu ojja bawuli asaba ebintu byonna mu kusaba byonna byonna nze kyo sikikkiriza enjala bw'ebeeruma omuntu siyinza mugazibiriza amaaso g'onkusabire kubanga essaala tekola ku njala mukazi bw'aba ayagala kuzaala nga mufumbo obanga si mufumbo toyinza mugamba oyagala mwana zibiriza amaaso g'okwate ku lubuto nkusabire mugamba genda oyite mu masago n'agaleeta omwana bw'ona oba ogayiseemu n'otofuna mwana then awo tulyoke tusabe kasinyumirwa kuteeka ssaala weteri era nze ngamba abantu nti essente tebazisaba busabi ssente bakola nkole abantu abasiba mu kyaki ne basula mu kyaki nga basaba ssente zibadduka nnyo nezigenda eri abazikola kati ennono za Bible ziri nti aweetaaga okukola kola aweetaaga okuwummula wummula aweetaaga okusaba saba buli kimu ogende ng'okiteeka mu kifo kyakyo ndowooza abasumba twetaaga okubalansinga obulamu ye ndowooza yange ate abaana ab'obuwala abasinze okwonoonekera mu kkanisa abafunidde embuto ku butuuti and in most cases church evaayo ne bakonda eminga ne baba stopinga mbuweereza abamu ne bava n'embulokole ekyokuba stopinga nange wano nkikola kubanga oba ogenda ku kituuti tuba twagala otulage otubeerere kyakulabirako ekyo kiryoke naye enkwata gye mumukwata nga mumu stopinga yenkulu kuba ate abasumba abamu bannalukalala ku bantu nga boonoonye naye ne batebeera bannalukalala eri bo nga boonoonye tulina abasumba bakoze divorce nga tavanga nako
kasoke denga tandika kuyingira mbwenzi bwebuti otavanga nayo konaga anti omwaka guno ngumaze ngantudde koko wansolu ensobi gye nagwamu okuvalo yajigwamu n'omukyala w'omupya naye amwaniza ku kituuti olabanga fujjo lyennyini anyway bwekikwatibwa bwekito kiba kikyamu kiri nti omuntu bwagwa mu nsobi fena tusobola okwonona omuntu bwaba agudde wansi bwaba agudde mu nsobi asooka awummuleko ng'omujaasi gwe bakubidde essasi ku lutalo teyetaaga kusigala ng'asigala alwana atuleko wansi amale okujjanjabibwa Sumba bigambo ki abyoyina eri abalabi ba Gospel Track QG n'abalokole bonna n'abantu bonna mu ggwanga kisooka ngu tutenga mukisa munene olw'okumpita okubeera ku platifoomu yammwe ndi mwetegefu okukolagana nammwe bwe munaba mukyanneetaaga ekirala mwe n'abatulaba n'abatuulira mbaagaliza omukisa gwa Katonda ogw'omwoyo n'ogw'omubiri mwagale Mukama mukole naye nga mukola musabe Katonda abawe ebintu ebitalabika na maaso ebyo ebigonza obulamu nga amagezi n'obwongo ebyo ebintu biri bibiri ekimu kirabika ekirala tekirabika abantu bangi abalina obwongo omutali magezi kati musaba amagezi kyekitalabika omukisa n'emirimu abantu bangi abalina emirimu omutali mukisa musabe ekyo ekitalabika kijje kigonza emirimu gyammwe tuyina obugagga obugagga n'emirembe abantu bangi abalina obugagga naye nga tebalina mirembe sabe egyo emirembe kyekyomwoyo kijje kitule mbulamu bwo mbaagaliza omukisa gwa Katonda ogw'omwoyo wonna gye muli nammwe abazze ngututenga mukisa munene musubanga sinabakuta yogera ku forthcoming conference gy'obaddeolanga oludde egenda mu maaso kati oludde egenda mu maaso tugenda zikola nnyo tugenda nazongeramu zijja kubeerako ku mikutu gyaffe inaman platforms kwetuli YouTube kwetuli abasobola tugobera batugoberere naye nga tugenda zikola nnyo kubagwe mutima gwaffe ate nga tubadde nazo okuva mu 9 mwena era ffe tuli bantu bakola nkuŋŋaana ezo okuyamba obulamu bw'abantu obw'omwoyo soma engeri gy'otali muyimbi sigenda kusaba kapera ngenda kusaba ekintu kimu by the way nze ndi mubuulizi nzigira mu layini ya kigambo ye n'akwata message n'agikamula n'agiza mu luyimba na balancing obulamu na balancing ekitanda bwe saasoma nnyo nalina kuwa saasomye nnyo abalancing ewaabwe So engeri gy'otali muyimbi njengera kusaba kimu kutusabira ffe nga Gospel Track QG so akuvaako nga tosabidde Mukama twagadde okwebaza olw'abaganda baffe bonna abaliko okuyitibwa mu ngeri ez'enjawulo tulangirira omukisa ku bo obayambe buli omu ku bo okuzuula okuyitibwa kwe oleete enkyukakyuka nnene obugabirizi omukisa ogw'omwoyo n'ogw'omubiri tuyambe okubotola kuyingira mitima gy'abantu okutwalayo obulamu nangidde omukisa ku mikwano gyange bana abatannaba kuwasana tanna kufumbirwa bawe omukisa ogwo balungamye basisinkane abantu abatuufu tukwebaza Kristo Yesu musabidde bino mwebwa omukisa amina ate gwe omulungi alaba Gospel Track QG njagala okutegeeza nti tufunye ate emboozi ennungi era tufuniddemu ebyokuyiga bingi nnyonnyini ddala ate nze nefuna n'omukisa netufuna n'omukisa ffe okutusabira kati guliyo ekikuluma olwaleero mbadde n'omusumba Steven Ssenfuma era nkutegeeza subscribinga likinga followinga ate sasanya message enu so that omuntu yenna ali ewaka asobole okufunamu ekyokuyiga oba obulamu bwe busobole okukyusibwa musibe bulungi mweraba